ku kibanja kye kya Twitter, amyuka omwogezi w'amagye ga UPDF Lieutenant Colonel Ronald Kakurungu yategeeza nga Pulezidenti Museveni bwe yabadde akoze enkyukakyuka mu poliisi gye yatutte Meja Jeno Abel Kandiho. Kandiho yasikidde munnamagye munne Meja Jeno Jackson Bakasumba ku kifo ky'akulira eby'emirimu n'abakozi mu poliisi oba Chief of Joint Staff. Mu kusooka, Kandiho yali ajjiddwa mu kitongole ky'amagye ekikessi n'asindikibwa mu South Sudan okulondoola eby'obutebenkevu. Kati abamu ku balondoola ensonga boogedde ku kiyinza okuba nga kyakyusizza ebirowoozo bya Pulezidenti Museveni ku Meja Jeno Abel Kandiho. Ayina experience ekyajja mu CMI n'atwala mu poliisi. Okay? Ate si yasoose okugenda mu poliisi. Nze ndowooza nti Kandiho azze kuwummula mukko mu poliisi olw'ensonga nti emirimu gy'abaddemu mu CMI gibadde mizibu. Girimu a lot of criticism. Okulondebwa kwa Jeno Kandiho kyayongedde ku nnamba y'abajaasi abali ku madaala aga waggulu mu poliisi ate nga bali mu bifo bya nkizo. Kati bujjako akyadumira poliisi Martin Sokoth Ochola n'akyadumira ebikwekweto Edward Ochom ebisigadde eby'amaanyi birimu bannamagye. Ekya bannamagye okuli agafa mu poliisi kati kifuuse kya bulijjo nga Jeno Edward Katumba amala eyaggulawo oluggi ku basaba poliisi. Ono yasikirwa Jeno Kale Kayihura, Meja Jeno Sabit Muzei oluvannyuma yaleetebwa ku bwamyuka saba poliisi era naye n'asikirwa omugenzi Lieutenant Jeno Paul Okech. Bannamagye abalala bali mu bifo eby'enkizo mu poliisi kwe kubadde Meja Jeno Jackson Bakasumba ono nga yabadde akulira eby'emirimu n'abakozi kati ekifo kye kiteekeddwamu Kandiho. Ye Brigade ya Christopher Damulira yakulira ekitongole kya poliisi eky'obukessi ku buzibu bw'emisango. Brigade ya Godfrey Golobe yatwala ensonga z'abakozi n'okutendeka abakozi. Songa Meja Jeno Tumusiime Kasigazi kati yamyuka saba poliisi nga kugase ne Meja Tom Magambo akulira ekiwayi kya poliisi ekikessi. Oluvannya lw'okugibwako ekifo kyakulira ekitongole ky'abambega mu magye kya CMI, wayitamu amaloboozi nti oba oliawo kyakolebwa okwongera okutereeza enkwatagana wakati wa Uganda ne Rwanda abaali balumiriza Kandiho okukwata abantu baabwe n'abatulugunya. Abamu ku balondoola ensonga z'enkolagana z'amawanga bakubaganya empawa ku binaddirira oluvannya lwa Kandiho okwebaata obuvunaanyizibwa mu poliisi. If Rwanda can be annoyed because Kandiho has gone to police, tetulina ky'okikolera. Because bajja kunyiga naye kan President Museveni tayinza naye kuba wano n'agamba Kagame to deploying a swan so majego. I don't think it's a big thing. Because for me, my argument really nti waliwo bigger issues, forces, rather than an individual, or whether it's General Kagame or whoever it is. Tubuuzizza abalondoola enkolagana y'amawanga obanga kino tekyekuusa ku nnati ezaamuteekebwako eggwanga lya Amerika erimulumiza okwetaba mu bikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'obuntu. On the second thought, Uganda eyinza kuweerowozeza to protect him instead omutwala South Sudan, tuba tuteeka South Sudan in a problem. South Sudan mukwano gwa Uganda, South Sudan mukwano gwa Amerika. Neba Amerika webakola something tebajja kugamba nti Museveni or Uganda erowooza bwetu katukole bwetuti. No. Let's not misunderstand the countries. Countries zikola interests zaabwe, announce zaabwe zirimu interests zaabwe. Wabula Jonathan Tabaranga agamba nti kino kyongera okunafuya n'okumalamu amaanyi abasirikale ba poliisi abadde balowooza nti bakukuzibwa okutwala ebifo ebya waggulu. Bo ababadde basuubira nti banaakula either balina okubeera nga balina impeccable integrity naye nze ndowooza nti president abeera alina intelligence kuba n'abasajja basobola okulonda mu bifo bino, naye ndowooza report zaafuna ziraga nti oba oliawo si beesimbu nnyo. Pulezidenti Museveni azze akolokota poliisi ng'agirangira obunafu naddala mu kunoonyereza ku buzibu bw'emisango nga n'olumu yategeeza nga bwejjuddemu kawuukuumi. Ali Mivule, NTV, Akawungeezi.